Fatuma Namatovu omugenzi yavuddeko kanaaluzaala abaana be nga bakulembeddwa mu mutabani we Majidu Kasinde bwe balemesezza bataata baabwe abato okutwala omulambo gwa nnyabwe. Bavudde ku baatika abavudde embalala bwe baleese Yerere kati maama waffe yaleka atulamidde n'atugamba era gano ge makaage wa afiridde mu ddwaliro tumuleeta wano. Bano beeyogeredde amafuukuule mu maaso g'abasirikale ba poliisi ng'ekulembeddwamu OC wa mu Kizungu Sharifah Kibike era ng'obwedda buli omu awera nkulokooto. Yeetaaga okuwa ekitiibwa mukyala muwoge bamutwale ewaabwe. Mukazi abadde muntu w'abantu. Lwaki bamutwala asuleko omuntu ne muzika ewaabwe. Katate batwali twakani okandira kimama wano agenda sulawo gano makage abaana b'omugenzi bategeeza nti nnyabwe yalaama ku muziika waabwe kannabulemu gyazaalibwa nga yagenda okufa ng'ategese n'ebinaakola mu maziika ge nga yasasula dda n'aba A+. Sabo munnamawulire maama waffe yasasula n'abanaali emmere n'asasula naffe abagaabi n'asasula n'abaana be naye buli muntu ajja n'amusasula n'etambula n'agisasula era mu lumbe luno teri abandya. Oluvannyuma bataata ne basinga baabwe abavudde Namutumba bapondoose ne beemulula mpolampola ne bafuluma ne baleka omulambo era wano omu ku bataata baabwe Kapiteeni Muzamiru w'okulira ategeezezza nga bwe batayinza kusika mugwana baana baabwe batwale nnyabwe gye baagala. Nze abaddanga munaaba kulwenziga wannang'atya nze muntwalanga bba wange wakoze olwamuziika nitugeza okutuuka wano ng'ate waliwo ebiraamo ate abasayidi ye be babirina ekitakkirizibwa mu mateeka nti olikola eddaame owulidde eddaame bw'olikola oliwo omuntu atalina ali nyuto oba mukulu wa ddiini oba wa kyaki oba wakigo ow'eddaame alireeta naye ate gwe agamba nti nze next of kin w'omugulu ate nga gw'olina eddaame gw'oliwaayo kati fe tukaya naki batwale omuntu waabwe ate munonya mugalamiza wali bbaawe aba A+ baleese emmotoka okuteekamu omulambo kyokka abaana ne balemera mu mulyango era wano poliisi bajjawo ne balagira batiise ne batuula mu kafubo nga bagamba nti omugenzi alina okusula mu maka ge. Nsamba Crash yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.